Yes, subscribinga ku channel eno. Oh. Akatambi nkalina kafulumye. Kati otandise okubuuza nti kaani katambi ki? Ayayayaya, wano tuggusa nsonga. Tuggusa nsonga. Ayogera ebigambo ebyo sinze mbyogera, naye ebigambo ebyo byogerwa omukulu SB4 wa SB4 Media. Gye buvuddeko katono nnyo, omukulu ono Mama Fina yamuwa emmotoka era ne mutokomoka omugambo mungi nnyo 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 ti oba oli awo Mama Fina n'omukulu ono balina enkolagana ey'amaanyi esinga ku ekyo mmwe kye mulaba. Subscribinga ku channel eno, oba oli awo we tunaamalira nga akatambi kano nkakuwadde, va ku maloboozi naye nga nkakuwadde live. Akatambi kenjogerako kekebikolwa by'okwegadanga ebyabaddewo n'omwami SB4. Yabadde yeegadanga muwala ki? Mukyala we si mukyala we? Babadde mu mmotoka, babadde mu nnyumba, babadde bakigenderedde, babadde banoonya content, kyabaguddeko bugwi, kyabatabuseeko, byonna bye tugenda okuddamu. Nze Kimuli Godfrey Magunda, mutabani wa Ventino Magunda, bwenda budde bukomasi. Nkusaba osabi osubscribing kona ku kigambo subscribe, naawe kantu akalinga akade kitegeeza bwe tuteekayo vidiyo gw'omu ku basooka okumanya. Nga bwe nkugambye, omukulu ono SB4 gye buvudde ku katono Mama Fina yamuwa emmotoka. Bambi SB4 alina abantu bangi bazzaayamba babeereddewo, era njagala okutwala omukisa guno okumusalyutinga. Waliwo yagamba nti ekyo kyakola naye kimuyamba kubanga abafunamu content. Ne mugamba kituufu, abafunamu content, but tebayambiddwa. So bazze bayambibwa abantu bangi abagudde ku bizibu bya saga z'okwegadanga, azzenga abakyaza nabo ne tubamanya n'abambula. Naye nno Abaganda bagamba nti Serukama mayute bwe bakwata ku lirye ng'awoloma. Basebo ne bannyabo, woolabira bino, waliwo akatambi akali mu kuyitiŋŋana nga SB4 yabadde alina omuntu oba oli awo. Kuno tekwabadde kukaka, kwabaddeko turu okusikiriza omuntu mu bikolwa eby'okwegatta. Okusikiriza omuntu mu bikolwa eby'okwegatta. Naye ekintu kino kyabaddewo kitya? Munange omukulu SB4 yabadde ali ku TikTok ng'ali ku live ye, oba omukazi yazze buzi ne kimuyitirirako, oba ekyabaddewo nze naawe naye ne beekanga nga bayingidde mu bikolwa eby'okwesikiriza okusobola okubaako engeri gye beewummuzaamu, oba kabe kasinge n'okunyumya akakyageera ke bayita akaboozi ak'ekikulu. Omukulu SB4 ye wa SB4 Media. Kigambibwa abawulira eddoboozi lino abakugu, naawe ngenda dikuterako oliwulire, bo bagamba nti eddoboozi eryabadde lyogerwa, ebigambo ebyabadde byogerwa byabadde bya maama w'abaana omukyala Ani Teyira. Nze simanyi eddoboozi lya Ani Teyira, engeri gyendi nti sinze muki siribba, engeri gyendi akageri kendi gye kali nti sinze bba, Simanyi ddoboozi lye n'eritali, naye abatunuulizi baga nti eddoboozi eryo lya mukyala we. Bwe liba nga si lya mukyala we, era Antaira ajja kuvaayo atubuulire oba ddala eddoboozi lirye oba si lirye. Naye nga okukakkana, munnange, babadde ku live. Jjukira nti bw'obeera ku TikTok live, ebintu byo wabaawo abaana abasobola obirikodinga, naddala nga ogobererwa nnyo. Kati SB4 y'omu ku bantu abasinga okugobererwa ku mikutu gy'emitimbagano. Kati so wabaddewo abaarikodinze, era bye baarikodinze njagala nkuweeko naawe otubuulire ddala gwe nkuwulirako. Eno yabadde stunt, babadde balina ke bayiiya, oba musajja mukulu ebigambo byamusukkiriddeko n'ayagala okunyumya akakyageera ng'ali live ku mikutu emitimbagano oba emikwanira wala? So kansooke nkuwa amaloboozi gano ogawulire, ate tumanye ekiddabo. Owulirize amaloboozi gano, mbuulire ekiddako. Mwana muto nta. Ah, nze ndi muto, nze ndi muto. Linda mpola mpola. Anti sokole. So n'olwekyo, mukwano gwange, bwe gubanga gwe mulundi gwogusoose okujja wano, nkusabaawo subscribing ku channel eno. Ah, kona ku kigambo subscribe newali kantu akalinga akade, kitegeeza buteekayo vidiyo yonna kubasooka. Beyanziza, ate tumanye ekiddabo. Owulirize amaloboozi Ani gano, yakukubira buno obudde? mbuulire ekiddako. Abanga babbye emmotoka. Amukwase. Peace. Muggaleewo. Eh? E muggaleewo bulungi, tetugenda kudda. Eh, kale. Bannange. So n'olwekyo, mukwano gwange, bwe gubanga gwe mulundi gwogusoose okujja wano, nkusabaawo subscribing ku channel eno. Ah, kona ku kigambo subscribe newali kantu akalinga akade, kitegeeza buteekayo vidiyo yonna Ate bwomu kubasooka okumanya. Kweyanziza, ate tumanye ekiddabo. Aba Divine tetuli basonyiwa. Owulirize amaloboozi gano, mbuulire. Tugireko batya amasanyalaze? Kisimba ogwo. Genda na comments eziri wano. Zigamba nti lindako papa, lindako, lindako nterere, lindako, anti lindako nterere. Ah. Eh, So n'olwekyo, mukwano gwange, bwe gubanga gwe mulundi gwogusoose okujja wano, nkusabaawo subscribing ku channel eno. Ah, kona ku kigambo subscribe newali kantu akalinga akade, kitegeeza buteekayo vidiyo yonna bwomu kubasooka okumanya. Kweyanziza, ate Osereza banyoni mulalu. Owulirize amaloboozi gano, Lindako, mbuulire. Lindako, lindako. Teeka mu muntu. Nze ngambe kukwaki oteeke mu muntu. Nze faako. Walala munyambe. So n'olwekyo, mukwano gwange, bwe gubanga gwe mulundi gwogusoose okujja wano, nkusabaawo subscribing ku channel eno. Ah, kona ku kigambo subscribe newali kantu akalinga akade, kitegeeza buteekayo vidiyo yonna bwomu kubasooka. Kweyanziza. Sokole. Bannange, tolina bugumiikiriza. Anti nze naye kitegeeza.